Ono emeya wa division ye Nakawa, Kalumba Ben Kalumba, ng'agezaako okunnyonnyola embeera bw'eri mu division eno, oluvannyuma lw'okusoomoozebwa okusooka ku nsonga z'enguudo mu kitundu kye. Ono agamba nti abatuuze mu bitundu bye Banda abasinga obungi, naddala abasika kyapati n'ebyokulya ebirala, baali basibidde ekikokoolo enteekateeka eno, ey'okulaba nga bagaziya enguudo, wabula oluvannyuma lw'okwogera nabo mu ngeri ennungamu, bakkiriza era okugaziya oluguudo luno ne kugenda mu maaso, olwo kino ne kiyamba ekitundu kyabwe okukulaakulana okutuuka ku yunivasite ey'Kyambogo. Oba convincing obalage kye batalaba oteese nabo ku nkola enkulaakulana bw'etyo ebeera sustainable mu luzungu kye tuyita sustainable development tyabantu oluguudo balumanya nti lwabo n'olwekyo ne bano tebaatukaluubiriza nnyo ng'oggyemu abatono ebintu bye baabisembezezaayo era enjiriranga nti meya nti ekituufu abantu bo bakuwuliriramu kubanga bwebagamba bakole ekyo kyobagamba naye bw'okompyalinga bannaffe mitwadya mu bigere basobola okukola kilometers 7 in a period of 5 years ate nga bo baali basigako obusizi kolas naffe tukoze first class tamak 25 kilometers ate enguudo eziri mu bajeti ya omwaka guno wetunaamalyako omwaka guno nga nyingira kilometers 3 mu 5 mu Nakawa.